eyali agamba nti ekibiina kya NUP agenda kukimalawo alabika ye NRM gye bali mu kumalawo. Kakati nno mu vidiyo eno gye nkuleetedde ogenda kulaba ebintu eby'enjawulo ebitadde gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa kuninga. Wetuogerera bannayuganda bawangalira mu ggwanga erya Amerika beekumyemu ogutaake ebbanga libadde lyekulungudde nga tetuvaayo kwogera ku ECOP oba gayite amafuta oba giyite East African Crude Oil Pipeline ng'eno nno yegenda okubeera nga ebbulula oba ng'ejja amafuta mu bitundu ebya Bunyoro, Yogayoga mpaka ku Port of Tanga mu ggwanga erituliraanye. Wakati mu kubeera nti kaweefube w'okuyiga obuwumbi obuna mu ddoola abadde akyakwajja nga Mwami Tibuhaburu akyanoonya muntu ky'omutuufu agenda okumuvujjirira projekiti eno ya ECOP okubeera ng'ate etambula. Olwaleero bannayuganda bawangalira mu ggwanga erya Amerika abaayimukiddemu ng'eyatega ogw'ekyayi ne bagenda ku kitebe ekikulu mu Washington mu New York ne babeera ng'ate balaga obutali bumativu bwabwe ku mbeera eyaabo oba amawanga ag'e Bulaaya agali redi okubeera nga gavujjirira enteekateeka eno eya ECOP. Era mu bigambo byabwe babadde bakaawunyo ngenda kubeera nga mbakuwa ku nkomerero ya vidiyo eno obeere ng'ate obalaba. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Abantu abalala bana nga bonna bava mu famire emu batomeddwa emmotoka ya gavumenti. Nkiddamu, abantu abalala bana nga bava mu famire emu bafiiriddewo. Mbagirawo bino bibaddewa ngenda kubeera nga nabyo mbikuwa mu bujjuvu obyotebuliro. Y'omukyala Betty Bakireke avuddeyo nga mukambwe nnyo ku banna Forum for Democratic Change kwogatta ne bano abali wano ku Katonga Road abeeyawulayawulamu, ate oluvannyuma bwe batyo bonna ne balangirira ebibiina ebipya ne bagamba nti Forum for Democratic Change maneyane emye bagigaddewo. Betty Bakireke y'omu ku ababadde bajava mu bibiina eby'enjawulo era olwaleero alambuludde lwaki enteekateeka eno ekolebwa. Byonna byonna abikutte n'abinenya ku Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okwagala okuyita mu bibiina okulaba nti yeefuga eggwanga lino erya Uganda. Nga tetunaba kubeera nga tugenda wala, kamala okuwa akatambi kano muganda wange, obubaka buno bunkutteko ne ŋŋamba nti nina okubeera nga mbugabanako naawe, obaoliawo bubeeko naawe ky'obulondamu, obeeko ky'obuyigamu, ate tulyoke tweyongereyo mu butambi obulala obukira ku obwo. Onavaano mbusimayi musumba, bakeera ku makya ne batuleekaanira buli street woyita nga bagoba sitaani. Nebalemeddwa okugoba sitaani ali mu byobufuzi bya Uganda. Mulimu sitaani. Bakiba buli kona woyita buli te n'otulo ne tukubula. Kasameme. Apo wano mbwabuukira Yesu. Ku lw'omukaaga aba Seventh Day bagenda. Bakadde banga Abaisiraamu olwokutaana ne bagenda. Nave ku sitaani ne tugenda mu kyaki ezi. Ne sitaani alemedde mu byobufuzi bya Uganda. Bannayuganda babonaabona batunuulidde. Kakati wano paalamenti egenda kutambulamu egenda ggulu. Ono n'obuwumbi bwe ssente. Teri kirumanga kubonaabonera mu nsi yo. Mwazaalibwa nga tolina w'ogenda genda. Ne tuli wano lyalya ssente. Abalala bagenda ne beewaabira bakamisona ne beewaabira mu kkooti ate ne bagamba basinzwa musango. Baliddwa obuwumbi bw'ensimbi ez'omunnayuganda abonaabona. Kyokka tuli wano tuli mu kuzungazunga. Neni lwaki tuli mu byobufuzi eby'okubonyaabonya bannayuganda? Johansi mpiye munyonyo nga musanvu September 12, 2024 egenda kuddamu okubumbujja anti miki wana mu konsati tusaabale Surubada High School ekutusaka Miki Waine Surubada King agenda kuchakala Johansi mpiye munyonyo nga musanvu September 12, 2024 okuyingira mitwalo ebiri yepe mitwalo etaano ade emiza ya miliyoni ssatu anti tusaabale ku Johansi mpiye munyonyo kalanka walaba mwagala n'abatamwagala abasaide eri n'abasaide eno mwenna mujje muwagire Miki Waine ate nga werekeddwa nk'abayimbi bonna kugana bakomedianzi batikitokazi sawa bire ez'okumakya ng'emiryango giggulawo taletafujjo Uganda polisi eri ku sekyurite ebyokuzanyisa by'abaana byonna weebiri abaana mbaleete gateniddwa omusente. Kale nno bwe tuvaako eyo olutalo olwa Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne munna Kenya era nga mubaka wa paalamenti mu paalamenti eya Kenya Babu Owino lwongedde okubeera nga lulinnya enkandago. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu lukyala lwe mu ggwanga erya Kenya mu kubeera nga balunkinga okulondebwa kwa Raila Amolo Odinga baba
kuchifo chowa chairman African Union Commission olunaku oregulo. Yavudeo na agamanti waliwo MP mugwange ya Kenya gwabadawa enyo akade agamanti bambega babadde bamulaga nti Babu Owino yomu kwa babadde abali anti NRM mugwange eryo ya Kenya erambu Babu Owino yomu kubabadde bayirawo omubiri Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Ebigambo bya Babu Owino byabadde janga yogera biraganti ye ayagala okuyimirira ku gwanga eriri democratic. Ayagala enkola nga buli muntu yenna aina right okugenda okuvotinga ate voti yo bakaluluke ne kaweebwa ekitiibwa ne balangiriro yo omuntu yennyini omutuufu abawangudde. Ebigambo bya Babu Owino mwami Tibo Habura byabyanukudde yavuddeyo n'agamba takimanyi lwaki Babu Owino ono amutunula nnyo mu kamwa. Kakati nno ekumanyanga tebinnaggwa newankubadde nga banna Kenya gye buvuddeko balaga obutali bumativu mu mandamano gye baali bakola ebbanga eritali ddene emabega nga bagamba nti William Ruto yalina okubeera nga alikulira ku mulundi guno ate olutalo balujje ku William Ruto ne balutwalira ddala ku mwami Tibo Habura gwe bagamba nti nno y'omu kwaba bakwata amagye aga Uganda n'aba military n'abayiwa mu ggwanga erya Kenya mbu bayambeko William Ruto okukakkanya abavubuka abaali beekumyemu ogutaaka. Wetuogerera olwaleero omukulu Babu Owino avuddeyo nga mukambwe nnyo muyina ngenda kubeera nga mukuwa. Ono nno yanukudde mwami Tibo Habura n'amugamba nti byonna bikole naye ndi omu ku bateekateeka okuyingira eggwanga lya Uganda ate nga ndi mwetefutefu okukwata ekkubo okujjaeyo okwegatta ku bavubuka baayo okwegatta ku Robert Kyagulanyi Bobi Wine okulaba nti eggwanga Uganda libeera mu nkola eya democratic rule mu kifo ky'okubeera mu dictatorship rule. Kakati n'ebigambo bya Babu Owino mbiina ngenda kubeera nga ntandika nabyo mbikuwe ate tweyongereyo tugende mu bannayuganda abali mu ggwanga erya Amerika abeekumyemu ogutaaka. The current president of Uganda, Yoweri Museveni, came yesterday and I really don't want him to lose his vote for Baba. I really want him to vote for Baba. I respect him as my grandfather. I genuinely respect him. When he came to power, actually the number of years he has served in power are more than my years. And therefore, there is a time and a season for everything. I respect him and I recognize him as a revolutionary. But there are those revolutionaries who ended up very badly. Look at Mobutu Sese Seko. Came in as a revolutionary but got drunk with power. Look at Zimbabwe, Robert Mugabe. And therefore, as a grandchild to my grandfather, Yoweri Kaguta Museveni, it is my role as a leader. Byebyo nno ebigambo bya Babu Owino nga tetunnabagenda mu bannayuganda bali mu ggwanga erya Amerika abavuddeyo okulaga obutali bumativu olw'enteekateeka ey'amawanga agebunaayira okwata ekkubo okuvujjirira gavumenti ya kuno mu nteekateeka ya ECOP. Njagala kubeera nga ntandika n'amawulire gano ag'ennaku abantu bana mu bitundu eby'enkoko njeru mu Mukono abe bafiiriddewo nga bano ba famire emu kubaddeko wa boda boda kwogatta maama kwogatta taata n'omwana we nga taata abadde wa myaka 25 maama nga wa myaka 22 n'omwana ow'emyaka 2 kwogatta n'owa boda boda abadde ow'oluganda lwabwe bwe batomereddwa emmotoka oba konvoyi eya gavumenti etannaba kutegeerekeka yaani ku luguudo oluva ejjinja okudda e Kampala. Kitalo nnyo kitalo ddala kyannaku nnyo nti abantu bano wenfunidde amawulire gano ng'olwedde bateekeddwayo mayumba gaabwe ag'oluberera naye nga tebannaba kufuna compensation oba tebannaba kubeera nga bafiibwako n'amamotoka agaabatomeddwa oba konvoy eyabatomedde eya gavumenti yayolekedde nga tetunudde yadde emabega okulaba abantu beetomedde oba ddala bakyali balamu oba bafu. Abantu bano obugombe buno bwe bali mu kutambuliramu buleetedde ddala obubenje bungi ku nguudo ne gye buvuddeko mujjukira ku luguudo oluva e Kampala okudda Mbarara. Waliwo akabenje akaagwawo patro bwe yagwa ng'erimu abantu era bonna abaalimu waliwo omukwe yali agambibwa okubeera nti yali mutemu ab'ebyokwerinda ne bagenda omukwata wabula mu kumukomyawo nga bamuleeta ate ne bagwa kabenje
negwe bali bakute na afirawo nabebyo kwerinda bawerako bana ne bafira mu kabenjako therefore mwabavuga olwo bugombe bwe muina mu kimanye nti obugombo obute bugenda kuma bulamu bwammwe ate mwabatomera bana Uganda ne mweyongerayo nga mutambula nga temufuddeyo oba abantu abo balamu oba bafu kya bulabe nnyo kati imagine family muyafiridwa abantu bana muruna kulumu lwa bulaga javu bwa derevu mu olwokubera nti avuga government ka olwokubera nti avuge motoka eye kitongole ekya government nenga tafuddeyo kubulamu bwa bantu batomedde ne mujukire nti kuba mwaka fananyi nti olumu gwomu kwaba bavuge motoka eyo nawo abantu baba kukubonga batambula ne batomererwa convoy endala jota tambulirako ne bakuwa mawuliro na awuliro tyanga bakugambye nti batomeddwa nokufibwako ne batafibwako therefore bantu mwe muba muvugama motoka mugenderere tukoyo kubika abantu abafiride mbubenje tukoyo bika abantu nga mwe mubatomedde kano kabenje kaweredde dalako kutano mwaka guno gwe nyini bukyanga tugutandika ngakako lwabe bitongole byokwerinda olwo bugombo bwe bayitaita ona bwonga babuvuga tubadde tukyali kuogo mu bitundu byeggulu bya nyini nyini waliwo mubaka avuddeyo nayogera nga yeyanjula nagamanti mu convoy eyabadereeta ababaka eggulu waliwo omwana omuto eyatomeddwa onono tuulidde omukyala Anita Mongo nga mugamanti mpola mpola tolekana oyina obukakafu ku byogamba nti nno ddala yatomeddwa oba katambyako nkabaleetere nkabawe mulyoke mutegere kye twogerako neewuunya ebigambo by'omukyalo Anita Annette Amongo obuvumu amaanyi gyagajja agwogera ne ku kintu ekikwata ku bulamu bw'abantu nga taliimu yadde okulumwa taliimu yadde okubamu akafaananyi nti abakuba mwana we abakuba mutabani we oba muwala we nga gwe bamugambye nti gwe batomedde yaali kitutta atya katugende butereevu mu mawulire agavudde mu bannayuganda bali mu ggwanga erya America wabula nga tetunaba kubeera nga tugenda yeeyo njagala kubeera nga ate mbalagane bino omukyala Betty Bakireke byavudde nayogera ku kibiina kya Forum for Democratic Change ngenda biga tawamu mujja kubeera ng'obutambi mu bulaba tuddingane mweddako Sheikh Ashraf omulombi w'eddogo ettambudde naye munoonyeko ku namba egoye 9 embeera muyite tali nnungi akulombereddwa embeera ejja kudda mu nteeka abankuumire tuddingane mweddako kambalekere bino mwe Ebiuka. Nuka. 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 Nuka.
Kuchiteme. Mwenye chokute maze mungi. Nafuo kera ensonga. Eze njavu. Mwenye chokutuwa government. Kusala limba. Obata limba. Kazi yali de kuhudu na lakobe kwa mbese kwa lejimu. Kwa linda mbese kwa mbese kwa mbese. Kwa mbese kwa sala limba kwa ani. Kwa sala. Kwa mbese kwa mbese kwa mbese. Mungi ya mbunji. From Uganda, all the way from Africa. Today, as I speak to you, Africa has become a playground of fossil fuels and insurance companies. We all know that Africa emits about 3.7% of the greenhouse gas emissions, but we always suffer the first and we suffer the most because of the corporate greed of the insurance companies like AIG, Liberty Mutual, Marsh, and name it. So as Africa, we are speaking out loud and clear that we are sick and tired of being used as a dumping site of fossil fuels. All right? Yeah, come on. We are not a gas station of the global north. Yes! Right. We want renewable energies because we have the potential. So what's happening here? These are climate criminals, AIG and all of them. In my home country, Uganda, we are now having a project called ECOP, the East African Crude Oil Pipeline. It's going to be the longest heated crude oil pipeline in the entire world, with 900 miles running from my country, Uganda, to Tanzania. As I speak to you right now, 100,000 people have been displaced because of this pipeline. So we are saying any sustainable development cannot abuse rights of people. It is because of corporate greed that we are suffering. Human rights activists have been arrested because they are rising up against this pipeline, ECOP. Many journalists have been arrested and intimidated because of this pipeline, ECOP. As you know, Uganda, we are living under tyranny. We have a dictator who has been in power for 38 years. So nobody is allowed to protest. But in America, you have the right to protest. So why is it that these corporate companies, like AIG, all the insurance companies, respect human rights here, but when it comes to Africa, they don't respect human rights? That is the height of hypocrisy that we are exposing today. So we are calling out the board of directors in these insurance companies to wake up and invest in renewable energies, because renewable energies is the future. So we all know that the fossil fuel industry cannot survive without the insurance industry. So if the insurance industry says no to fossil fuels, then the fossil fuels industry will end.
So as Africa, we are saying we welcome international solidarity. So everyone who is here today, you're speaking on behalf of the front communities in Uganda who are suffering because of the East African project. We want renewable energies, not fossil fuels. As we speak today, this pipeline is going to pass through the Makshon Falls National Game Park. The animals have been also denied their rights. The habitants have been encroached by these fossil fuel companies. Total Energies is the one having 62% of the ownership in this pipeline. The mess Total Energies is doing in Africa, they can't do it in France. They can't do it in America. But they are bringing it in my backyard, Uganda. And we are saying we shall not allow any carbon bomb in our backyards anymore. Right. Woo! Yeah. Woo! Right. So all we want for insurance companies to do is to phase out of ECOP. All we want for them to do is to also stop funding any existing projects. All we want them to do is to support human rights. All we want them to do is to ensure that they support or they invest in renewable energies. Because this is a climate crisis. We have to act now or we fail. Let them invest in our futures. We don't want our pipelines of crude oil behind our schools. No. We don't want pipelines of crude oil in our playgrounds. We want renewable energy. I can tell you right now, the equator crosses my country, Uganda. So we have the sun from January to December. But because of corporate greed, these companies like AIG, they fail to listen. So now we believe in the power of the people. That we want, once we rise up against these corporate greed companies, we shall defeat them. Yes. Power belongs to us, the people. Yes. Not the CEOs of Woo! These companies. They have made abnormal profits on behalf of our lives, on behalf of our environments, on behalf of our rights. Enough is enough. This has to stop. That's right. Yes. Corporate greed has to stop. As Africa, we are saying we are sick and tired of environmental racism. Sick and tired. So whatever they are bringing in Africa, it is deliberate environmental racism. We want renewable energies, not carbon bombs. Woo! We stand also in solidarity with America. The projects of gas and oil in Brooklyn and other parts of the world and this country, they must stop. Let's reiterate our message on digital spaces. Let's storm their offices. Let's storm the Capitol Hill. Let's storm the Senate. And make our voices loud and clear and heard. We are going to win this battle. We have to bring the end of fossil fuels to an end. This is a revolution. We are rebelling against corporate greed, and we are going to win this battle. So I want to thank everyone, because right now I'm speaking on behalf of Africa and Uganda. Africa has 55 countries, and we have a lot of insurance companies insuring oil and gas projects. If you look in Nigeria, they've destroyed the Niger Delta. The company called Shell. So this is absurd. We have to stop this. Let's call on our government leaders to stop giving subsidies to the fossil fuel industry. Because these companies have made $281 billion since the beginning of the Russia-Ukraine war. They are making profits at the expense of our losses. Enough is enough. Let them wake up and we fix this mess together. Because they have the potential to end the age of fossil fuels. People power! People power! People power! People power! People power!